Training compared ku zaffe ze tubadde tukola ku gyms era ebadde ya njawulo nnyo olw'ensonga nti tubadde tukola buli kimu kugamba nga training skills tuzifuna road work tuzidduka sprints tuzidduka ebadde a bit hard compared ku zaffe ez'omu gym era nsuubira engeri gy'ebadde hard era naffe tugenda kubeera successful eyo mu maaso gye tulaga ennyingi ez'okutambula okusinga ku mupiira gw'abakazi okuba kati nowadays abakyala baze nga beeyunira nnyo mu mupiira kwegamba gumanyikiddwa competition y'amaanyi ate ekitali mu bikonde.